Yes, kuu PROJOURN Media atimatu ye omukulu jeno yowe editibwa bulwa Museveni ebyokusaga byotabiriko ebyamateeka byo yabiteeka ebbali kyaddaaki abakyala abakeera olunaku olwa Women's Day atimatu ne besa mudene ne bagenda okubanga ate mwatu bekalakaasa ku nsonga ezo kubanga baba baabwe bawambibwa kwotadde atimatu n'okubanga essaawa zino enkwata gye bali bakwatamu naddala abakyala mu arrests yali nayo si nnungi bali bekalakasiza ebintu bingi nga baagala famire zaabwe ziteebwe naye ate mutu ekyewuunyisa bannayuganda ensonga z'okwekalakaasa mu ggwanga lino zandiba nga tezikyakkirizibwa era ewettantala okwekalakaasa manya ogenda mu mbooko oba kkwatibwa yadde ssemateeka akkiriza kye bayita peaceful demonstration era mu mbeera eyo abakyala bano 11 ab'ekibiina ekya NUP mwatu batwaliddwa wali e Luzira ate mwatu basobole okubanga bannyonnyola ensonga lwaki bateeka omukulutibwa bulwa ku nninga era nga kigambibwa okuba nti bano bateereddwa abateereddwa mu maaso ga LDC court era nebanga yabasindise e Luzira paka nga 29 omwezi ogwa March era emisango gyabwe gitere giwulirwe ndoza owulira the women are part of a female group that held a protest on Women's Day 8th demanding for the unconditional release of political prisoners and end police brutality and torture ndoza owulira era loyo omu amanyiddwa nga Bwowe Ivan yabuzeza koti esobola kubanga ebawa bail naye ate state prosecutor ye mwatu n'alemesa bail eno era yembeera essaawa zino gye tutambuliramu era nga mbano abakwatiddwa mulimu Namagembe Elizabeth Nyanzi era nga ono muwala wa awani w'omukulu amanyiddwa nga President Robert Kyagulanyi Ssentamu muganda we Fred Nyanzi so byebyo ate mwatu essaawa zino ebikyeyongera okwata wansi ne waggulu mu nsonga zino eza ate eza jeno yoweritibwa bulwa Museveni nga talina gwakkiriza kwekalakaasa mu ggwanga erya Uganda.